This is Rock and Killer Red. Mwasuze mutia balunji abagalu abampuliriza ku Fifi J The News anga akaba kadde kaffe era nga bera Fifi J okukuweereza nkwebazaako gyonna gyotusizaako engalo ku nkya ya leero kansuubire nti wafunye ekiro ekirungi. Yes, olunaku olw'eggulo bo abamu ku abo ababadde bakwatiddwa mu nsonga z'okubanga munnange beetaba mu kalulu akagenda maaso okubanga ateeka kwa jam bitundu eby'e Kayunga bagenze maaso okubanga ate batebwa naye ng'omukyala amanyiddwa nga Honorable Shammy Mumalende anti ono looya mulambira yagenze maaso okubanga ye chika mu nsonga zino songa ate banja bo basigaddeyo nga bakyakwatiddwa abamu ku babaka ba paalamenti ababadde bakwatiddwa kuliko mukramanyiddwa nga Honorable Mokasa Aloysius owa Lubaga South oyo yateredwa ate nga n'omukulu amanyiddwa nga Honorable Kalwanga Dawud Lukyamuze ngoyo we Busunju naye yateredwa banje ababadde bakwatiddwa mwanatu abagenze maaso okubanga ate bate wasonga ate abandi bakyaliyo era nga bakyetagira ddala essaala zamwe ate nga wonawo tuvuddewo huyo essomero aligenze maso kubanga teerabikira komu mawulire nga liri mu mbeera mbi era ng'ebula essaawa ntono nnyo oba ennaku ntono nnyo okubanga ate amasomero gaddamu okubanga gakola ki gasomesa nakutegeeza ennaku z'omwezi nga kkumi omwezi ogujja omwaka gwa 2022 bagenda kubanga ate batandika okusoma naye nga lino essomero lisangibwa mu disitulikiti ey'embalala baliyita Kakurungu Kakurungu Primary School. Yes, bwe lityo bulifaanana kino nno kigenze maaso kubanga ate kyennyamiza abazadde abanatera okubanga baza abaana ku masomero. Ate nga wotuvuddewo yo poliisi egenze maaso okubanga ate etegeeza obanga erabula abantu mwenna ku nsonga za kafyu era nga jjukira gye buvuddeko nagenda maaso okubanga ate nkutegeeza ku mukulu amanyiddwa nga Fred Enanga we yavaayo n'abalambika nti singa kakutanda n'okwatibwa mu biseera bino ojja kubanga ate obeerayo mu kaguli okutuusiza ddala omwaka ogujja kaakati bano okwongera okulaga nti ekintu kyabwe bakikwasiza maanyi bagenze maaso okubanga ate bakuwa alipoota butyabwe bagenze maaso okubanga ate bakwasaganya emirimu gyabwe mu bbanga lino era nga kulaga nti emotoka ezikwatiddwa ez'abantu ku nsonga za kafyu ziwerako ddala emotoka 1555 songa ate bakugamba nti pikipiki ze bayina ku police stations ez'enjawulo ziwerako ddala emotoka 12509 songa ate bakulaga nti abantu abakwatiddwa nga batambula butambuzi ku nsonga za kafyu bawerako ddala abantu 1515 songa ate bakulaga nti emotoka ze bakubye ebipapula okitegeera bajja bagaba ebipapula ono bikibiki bawererako ddala abantu 1135 songa ate naba pikipiki basimbye bipapula bawererako ddala ba pikipiki 1922 embeera bwekyo bwefananyi bagenze maaso kubanga ate bongera okubalabula nti mugende maaso kubanga mwebereramo mu nnaku zino zetwolekera singa gagenda maaso nekakutanda n'okwatibwa ekidduka kyo kijja kukwatibwa bakiteeke ku ki ku poliisi okitegeera oba ovuga piki oba ovuga kagaali oba otambuza bigere gwe mwennyini gwe bajja kubanga bagombamu obuwala ate nga wetuvuddewo ye omukulu amanyiddwa nga Pastor Wilson Bugembe. Yes, omukulu ono naye yagenze maso kubako interview emu awo jarabikirako ey'omukyala amanyiddwa nga Flavia Namulindwa nagenda maso kubanga ate atutegeeza nti ayagala kubanga asisinkana omukulu amanyiddwa nga Jeno Salim Sale. Yes, fena gutumanyi obulungi boss wa Operation Wealth Creation ya heranga agamba nti ensonga lwaki ayagala kumumitinga akkiriza nti omwami ono asobola okubanga ate abayamba naddala bonga bo abayimbi ba gospel era nga agamba nti ye tayina saidi ayagala omukulu Museveni ne Bobi Wine akola ki amwagala so ye tayina buzibu bwonna ku nsonga ezo mwenna akola ki mwenna abagala tayina jagwa era nga mwenna abagenda maaso okubanga ate muyinza okumusaba tula ku nsonga y'okuba nti ayagala ku meetinga Jeno Salim Sale ako yakoze ki yakabalekeddewo ate nga y'omukyala amanyiddwa nga Irene Namatovo fena gwe tumanyi obulungi mukyala wa Geoffrey Lutaya Honorable Omulamba owakakuto bwacyo naye yagenze maaso okubanga ate ategeeza abantu nti ali more than ready okubanga ate yeetaba mu ki mu byobufuzi ya era nga ndowooza tumusuubire omwaka ogujja okusinziira ku lugambo lugenda maaso okubanga ate lutambula lulaga nti omukyala ono essaawa yonna yandijja okitegeera yandijja ku ntebe ya Woman MP Kyotera District. Jukira nti omukyalo ono yabadde agenda maaso kubanga ate akubira ba campaign mbufunze yabadde campaign manager wa ba mukaluka nakawedde baka yagenda maaso kubanga ate awangula era nga bino binagenze maaso kubanga ate abyogera awo ku foundation yagenze maaso kubanga ate alaunching awo mu Kimu District yegunda awo yagenze maaso kubanga ate abikwasaganyiza naye nga hawo tuvuddewo nga batumulindirira y'omukulu amanyiddwa nga SB4 agenze maaso kubanga ate azimbira jajja ennyumba eyakabi hochi tegera
Ebanga lyo natuze tulaba mukro na manyidwa nga SB4 nga agena maso kubanga te akwasaganya emirimu gy'abantu abalaje baba bamutumye nazimbira abantu amayumba era nagaba kwasanga tulaba akati ku mulundi guno agenze maso kubanga te munage enyumba azimbira jajjawo kitegeera era nga enyumba erabikira ddala bulungi obulanga ategeza nti olunaku oluwalero patero jjo kubanga ekola ki eseka eyo kubanga jajja akwasibwa enyumba ye mu butongole mwebali nnyo mwebali ddala kugera maso kubanga te muwagira abantu mungeri efanako bwe so asubudde okubaako naye chakula chi chakula esaidi eyo oyonga tumuvuddeko ye omukyala manyidwa nga Evelyn Lago yes yavuddeyo munange nga awulira bikoye nga ye yamise omukutu gwe ogwa Facebook nagenda maso okubanga te abasiima yasose kubasiima n'agamba nti mwebale kufaayo bambi asiima nnyo asiimira ddala naye n'agamba nti ali wano kubanga akomye abantu abo abajajinga okitegeera ne mumubuulira kiki ayina okwambala ne mumubuulira kiki ayina okulya ne mumubuulira kiki ayina okukola kugaba buli kimu ne mugamba nti kola oti mu bulamu bwe okitegeera n'agamba nti ye mu bulamu bwe tajajinga ngako muntu n'omu naye asiima nnyo okufaayo kwa mwe naye mulina okukimanya nti muntu mukulu akuze amanyi ki kyayagala okitegeera amanyi ki ekirungi eri obulamu bwe era bwatyo n'abategeeza nti ye tabeerangako mu bulamu bwa muntu yenna natandika okubanga amusalirawo so mugende maaso okubanga mufa ku midaala gyammwe badiya n'abategeeza nti ye ebizibu byalina essaawa eno bimumala byalina okubanga te atusako emikono nammwe atakakasa nti mulina ebizibu ebyo mulina okubanga mukolako kerawo kubanga mugena mu inbox ye nga mutandika okumuwa amateeka nti mune Evelyn Kolaboti Evelyn Kolaboti abikoye deddala Bana Uganda abali mu gwanga eri America akamba njulire DJ Farouk omusabatuzi wenguliko anti ona sabatula nebyenda nebikwetokota yakuba enguliko kigala naulira omuzibe nalaba n'omulema natambula akuba ku mikole gyenjawulo omuli egyamazaalibwa baby shower house party graduation n'emirala kamala atenga nawe atesetese ebivulu yakyasinzizza ebyuma ebiri ku mulembe osobola omusanga mu kibuga California eranga n'ebibuga ebirala atuukayo musange ku namba y'essimu plus emumusanvu nya nsanvu mubiri atano mubiri ana mubiri nsanvu musato plus emumusanvu nya nsanvu mubiri atano mubiri ana mubiri nsanvu musato ye DJ Farouk kubei ensamu samu tokiriza bagenyi bokwebowa Ate yo mukyala manyidwa nga Zahara Toto yabasuddemu akantu nekagenda maso kubanga ate kawasulamu yasaha ono oluvannyuma lw'okubanga bamu awadde nze wali eri mu Transformer of the Year eranga bamu awadde best live show host ye yakiwangudde bamu awadde certificate omukyalo yo okuva omuki mu NBS oba Next Media ya jukira nti gyakolera wabulanga ate yakabasuddemu n'abagamba nti you can't fight hard work oba mukola mutya ye mukyala mukozi eranga bamu kwa bagenze maso kwanga teba moza yaweza kwekuli omukikulu hamanyidwa nga Frank Gashumba chaliwe nyo ya yagenze maso kwanga ate akakasa nti wa maddalo oli hard working lady okitegeera wabulanga ebebyo nabiri awo wadenga bamuwadde certificate abakulu abo kigambibwa nti bamututte mu disciplinary committee oluvannyuma lw'okulabikirako ku show ye oba ku mpewa omwana tunga atamidde tujjukira akatambya ko ngalino mukulu amanyidwa nga Kaiser kakati no ebyo nga nabyo biri eyo ye omukulu amanyidwa nga Bebe Cool naye yagenze maso kubanga ate avayo naye mulugunya ku zino Jazz Awards bantu bangi bakukulumye naddala abayimbi yes era nga nono naye tiyalutumidde mwana yaduseza mbwaho kubanga ate akukuluma bwatu n'abategeeza nti temuddamu kubanga ate muwa bantu bugirasi na bibawo bawo mumubawa awards ebyo mubikomye abantu mgeni maso kubanga ate muba wa sente babeko bebekolera omuwanguzi yenna mumwaka sente abeko cheyekolera okitegeera era nga teyakomyawo yagenze maso kubanga ate abategeeza nti okutandika n'omwaka ogujja agenda kubanga ate ye ateka awards zezize okitegeera mwezo awards nasubiza nti omuntu yenna naba wangudde okuva mu category yenna ajja kubanga ate amuwa wakati wa milioni 5 okutuukira ddala eyo ku 10 so abayimbi mdoza Bebe Cool mugene maso kubanga muwulira ekyo kyagamba agenda kubanga ate teka mu musimbi obulanga yagamba nti buno bubugirasi zibaba bagulira buba mu mitwalo ebiri kwegamba babwala yisi atenga muteka mu waka muki muyitirivu ddala atenga watuvudde we yo mukyala manyidwa nga Zari Hassan muiti Zari the boss lady hono na ye yagenze damaso kubanga te akona 10 million followers wali ali ku Instagram ono ye tise bana Uganda yakulembeddwa no mukyala gwolaba awo yakyasinziza following yakonyeza da million 10 atenga SID no yo mukyala manyidwa nga Crystal Panda enfunde zuwera bazi batu
kutegeza nti sawa yonna agenda kubanga arekulira NTV abekebira byagenda maso kubanga atakula chi akwasaganya eranga esawa nabatu gamba nti omuchalo yogola ba amanyidwa nga Viana Inde yagenda kubanga ate amudira mbigere atamutegera omuchalo no presenter waliere ku Galaxy FM eranga chigambibwa nti esawa yonna ejjo kubanga ate atula mu Teens Entertainment Show ebadde dukanyizibwa omukro yo panda emanyidwa nga T Nation so yonna ekatuberenga ate tumulindirira abatu gambye nti omwaka ogujja ayinza obutakisuka ate nga yeho omukro amanyidwa nga DJ Jacob Omutuze yes yagenze mu maso kubanga ate ava mu mbeera waliere ku mukutu ogwa TikTok oluvannyuma lw'okuba nti fani yamubuuzizza oba yamugambye ekibuuzo nti katusuubire omwaka ogujja tegujja kuggwako nga tutulaze ki totulaze mukyala wabula nga ate byamuzeemu sigenda kubanga ate nkola ki kitera kuddamu nnyo message z'abantu ku TikTok naddala nga ziri negative eri side yange naye kankuyambe nkuddemu because entegeera yange si entegeerayo ate n'obwongo bwange si bwe bubwo era negotatinga si gwe ndeetinga bw'oba oyagala kumanya mukazi gwe njagala maybe mpa sister wo oba maybe jangu kukwane oba maybe mpa maama wo bw'oba olabanga njagayaga kunoonya muntu anjagala ndeetingira mwana wange ndeetingira nze si ndeetingira nsi era love nagitegeera n'engikimanya nti love si yansi love y'abantu babiri abali willing okwewa ekitiibwa n'okweyagalana so obanga oli eyo ngoli igo kumanya omuntu gwe njagala I think fa ku nnyindo yo fa ku relationship yo fa ku bulamu bwo dda n'okufa ku bwange obwange tojja busobola kubanga obwange buli mature enough tojja busobola mukwano Biyebio nubana angena inga te yomu chala hama nyidu wanga Fifi the Queen yes ya video na gina maso kubanga te ayogera kukumatupa nubibajia ko interviews za uchitegera na wategeza ntibalekere o kubanga bali mbida mu kamera ulwensu nganti bo abamba bera baba manye biba kuata ko atate yako miyao na gina maso kubanga te ala vula oba ayogera ko na abantupo na abasaze wo kubanga mnage bakola content owekwe ula walieri kumukutu ogwa TikTok wati na gina maso kubako ebigambo bya basula yo rachi mbe era ndimu ogerera kambi bakwase ate oluvannyuma tuwunzike ekintu kino. Nze mbadde ngamba mukole interviews naye mulekera awo tulimba nga mukola interview. Wadde mutumanyi naye temutumanyiira. Tulidde omuwala nga alimba era nze. Engengene. Mulekera awo. Mujja kutuuka point mulimba amanyinya gammwe. Mwemugira muzungana. Era nze gw'olaba. Ene singe manyinyo, no tunuli la nalimba noga katimbuchi Eva nangi, mfumi yote mjoge la kufikileke kwa nangi, nanyini yonji manyo Awana mukoze content ku TikTok, thanks for being creative ya Na hili yoku content kwa mukola Ni wankubade.com era like you say We are still Africans We still have that Africanism in us, in the traditional and its norms. Havana, wala chichicho. Tuweza kubude woli ya gali devinjo vile mekube ilaku mkutu wa kwangata vicha inza vutapa ilaku. Because of it our content, but think about tomorrow. Kana the tuatu wali wakube ilaku star. Aba mwina kujani mwenye miruamu nga nzeni mugenda. Temwe la bisanyo just in the name of becoming stars. Nzo nakufanga towa testa. Nengo swalu so kubo utanikina mpaka woko mapu. Biyebio nubanange wenti mwenyendo kubanga te mbele kerezo naku uluwalero na yega njagala mbalekere omuko hatia enkoko ata holuva nyuma nkusibule ngabenti ata kumira mpela akunkumire msigadeze fijida nyisanka ngabuli jo mbele bulunji mbagala nyo mweraba How are you recording? Big man, what's wrong with you? You need a hold it. Hold it. And you come. Come. You come.
Come on, hold. You can stand. So what you kill is there's another one. Can stand. Hey, she won. Hey, you can dare. Come on, hold it. Okay. One of those ones are going to crush me. Okay, you can go. Boy, Peter, you guys. Anyone to tell this young man? Bwakiri omulala aligitulako naye mmwe mukomaga embugo mukole obukalabanda mukole obuso ebinu gyemirimu gyammwe emitongole abakigana abanyankola baliwe balimira musaveni kasakola engudo baddayo ewaabwe nebatandika okweyimira nebagaggawala nebava ne mu nyumba ezosumi nebazimba amabaati mwe muliwo kutunda ttaka mwe mwebba ettaka mwe mwakolumirwa mwe temulokoka muli basiru muli babi muli bankwe bisirani mmwe mukama basonyiwe mu linnya erya Yesu ate abalokole mwerokole mwekka ate mwesabire mwena akalembeza kemulina mu seveni mmwe naddala mmwe abaganda akalembeza kemulina wakasirikitu wekati mu seveni naye mwesabire ate mulokoke sitane wasibye enjagala mulina emitima emibi mulina emitima emivundu temulina gwe mwagala temulina kyemu mwe uhu nokumwandibadde mwebaza nnyo mu seveni.